banne bakyala bannaani mmanyi nne ekibampisizza njagala kwesimbawo ku bwanna abakyala nera nga njagala mumpa akalulu ono atukolera bakyala bannaani ngenda kubakolera bingi zino mother kit zo ngenda kufanga okuzita kuba nakati mwena muli bakazi bazadde oli maama gundi yatuyitamu ne tumuwa talina ki yatukolera nze nja kuba abakyala temumpisaako kalulu ate genda kaoli maama bbiini naye buli ajjali mbabwati nze mmanye nti nze ndi wanjawula okuba ndi mukazi munnammwe ngenda kubeera n'obuvunaanyizibwa nze nja kutuukiriza ekigambo kyange kye mbagamba kati bwabakyala bannange munvudde mugenda ku kawooli mulimba nyoli omukazi ng'ate mubinbaneeza kalulu kange kawagwenkawa maama bbiini tolina togenda tuyambeza wano mwanange Mama gundi wazadde ekyana. Nazala. Atikira kuba mikina amataga. Mwana si woyo omusajja. Omwana uwe. Omusajja ayina emba ziri ng'eza nga azaala oyo mwana wa. Naye bulijjo okimanyi nti oyina embaawo. Nina emba munnange sikyega. Nali mmanyi tokimanyi. Mujeba leka mukola kimwana. Tuli wano eno ku byabululu. Bululu. Ani olo baddo otanze lutuzuza gwekyo kyekuleese mbadde mpitawo ngenda kulambula bikajjo bya kabibu kabibu kanakutuzaawo maama tombakira omubuuza omwomaama gwabadde ngambe gwategeera mu bano ani te mukazi watu omanyira tosoosula ntebe muwakyamira obwo obugulwo kimbugwe buzibu ki kimbugwe wamaama abadde atuyise tumuwa akalulu yesimbyewo ku bwaki n'abakyala kanzi kube zaake wesimbyewo ku bwannaabakyala nga n'abaana abawo bakulema okulabirira bali kuno babakala kati obuvubuka buyitawo kano nakaliwo wesimbewo ani agenda omuwa akalulu onoaange mukambetojamuwa jaggezaakonaye era sikunenya naawe wetunuulira genda negwogenda owa akalulu naye ate ekingiringiri kiwa ekingiringiri akalulu kune toli mukazi mwangu kwogera bu bati omuntu olina okwogera obwongo bwamwe tebukola era muyina okwetegera kati onaye manama sekulitalewoati maama b ate nakuwa abakazi b'obunnya mumatama ina atunanga leema bwenza obumujjudde ate maama nange oba ogenda kwesimbawo tugenda zi kumazaake nange nzitebajjakale njakukaka ebigere byo naye anaakakwoyadde n'omu bukyamire dda abutunula eri mubulungi ogenda kwesimbawo ye mukwano mamange munne maama gu munnange mukwazi munnangeemba nange ntegese okwesimbawo naye sooka weegoleko naawe yenna alinganga eyakavaaaokunsindika nenfuna ku sente ne siriwa kati nze kyogamba nkola tolaba nti nyirira bonna tobalaba tunuli ono wanakaire wanaku satu mulabe oli wanaku bulumu mulabe ono wamwezi naye bonna balaba webafaanana walaja nti nakamuvaako bannange maama bbiini okyali kuwalaji nanvuddeko kwe kusalawo nesimbewo maama gundi tukyagendayoaena n'obutama bukwengeredde bukusitamye oli kuwalaji ngenda nzirawo kwe kwagala nesimbewo nsobole okutuukiriza emirimu gye ngenda bagulira buli mwana ayina okufuna egundi pampa tugenda tungangayo pampazawaddedda nze mu bulungi badongulira walagi naye nze ngenda kulonda omulonzi wa walagi munnange nera nalabika walagi mwerere kati abatunya walagi ogenda kubakolera ki nze njagala mumotoka nange sigina enyabo zijje zilaba enviri zimusenjuse oyo omuwala omuto nagudya wazaala nvira ku mwana bulabaomwana si wakiberu kiberu yani embw ejo nvira ku mwana nabalaba mukukutanga nekiberu ojukira nakusanga mu bitooke bya kayongo wabonansonyolete ebintu byamwe waba oyo omwana si wakiberu omwana yandiba wakibirige
Mama, akakakazi. Okola gwagwe kubyambizo na kumeta. Kaliwa.